Abenganda okuleza ituni mutonyi, shawali mutosi, nesulaina mbabazi, ibasangidwa nga wakaba, ulefani mwloku uzibuwa kwa muganda wa amida mtesi. Tudibeda likirifu, tetumanyo baba mutao, bari wabanage, budi muzira tisaina na mwraba atu yambe. Ngapuri ramani gambwe demu, wichi namba iye wede, tena warara wetu subira. Bukedde TV wetu kidema haga wecheba ando ganda, sanza bolu ganda wano, nga yuwa sobede, iranga mazika kawa itamu. Katibwe nakube simu, simu yanga tajikwata. Nenzira mune mkubo ugo kubiri, omusaja ya jikwata. Bwe yajikwata ne mpita halo, bwe ya uri dedobo ziri yange simu na ajijako. Abolu ganda wano bategezeza Bukedde TV, ngei watambude kutuso ulwa leo na yengo omuntu wabwe, tebamulaba umulina okugenda kumudwalire kule mulago, okulawa wanga jali. Kutu sene kumocha netuga wabaya funa accident, nebamu na nafa, nebamu tuwara mocha re mulago, tutu seye mulago, tariyo. Sente wecheva ndo maka tongole na watu za balala, padakeza nto wamanchi akuzako. Ila guwaba umuti na manjali, na ye njini guwaba ulila, alime kucheka wane kupresha. Kwe kuja wano kubukede na yetu yambe kumu kunonya muganda wafe. Mana embega ili devuli omu ye nana amurabako. Amutu atuite atugurile wawari. Ate gafa wateka mtuze mwende ya Balaajanidde omuntu ye na inachamanyi. Kumwana Eric Semando emyaka 10 gwatu bidena ye kati omwaka mulamba kubanga sobedde chokola kati mazena yo omwaka ngomwana oyo musomesa mulabira nenga simanyi bazadde be naye yagamba ndi yali asomere Kampala somero baliita Lakeview Primary director bali bamuita wangubo pade then atugamba tata bamuita mutagubya Joseph avuga taxi then mama bamuita Chisa Joyce teacher we bali bamuita Zaituni. Ategeza nti omwana ya mulondo mwaka ogwedde mu mwezi ogw'omunaana nga yamusanga yeebasebweru w'ebbaala ku lubalaza ku kyalo Kasanga esange omuluka gw'ennabikakala mu ggombola yeebageza mu disitulikiti y'Emubende. Ye omwana Eric Semando agambye taata we Joseph Mutagubya nga ku lunaku lwe bamubuzaawo yali amutute ku kyalako ewa nnyina e Kampala gye yamuleka kyokka oluvannyuma mu muntu gw'atamanya n'ajja n'amulimbalimba n'amutwala. Abuba tusa, nicho butunji Rebecca, biwakusakide guli edino, kudwabu Bukedde TV.